You're fed, mother. Ku estate waliwo gate, waliwo aba security aba checkinga, na ddala abantu abatasula eno baba tebakumanyi. So I found akavuyao nga ntuuka, naye I had Grunade was shouting, bro, I'm an artist, I'm Grunade, whatever. Then I was forced to stop. Katonyimiridde afande adamukutte owamagye. Then afande ne mugamba, afande, what's wrong? Oyo artist mumanyi, bamwita Grunade. Nagamba, yani ye Grunade? Ne bamugamba nti, bwaba muyimbi kitegeeza kukuba bantu. Kakata okugeeta awo, wabeerawo basikali abawerako. Naye avuhadi nti alwanyeko n'abamu nga bagezaako mustopinga n'abakuba. Era w'olaba ne mu video eyo, Grunade ayinako some blood wano ne mukaviri wano. Kati awo I talk to him, nga Grunade olina abamateeka, so relax, cool down, talk to them. N'agamba, bro, biki nze bampisa we bati biki biki? Kati ne mugamba no, kakana. Of course he has been high, abadde drunk. He has been with a fellow guy, nga wali awo ne njogera to his fellow guy. Ne mugamba, why don't you talk to your buddy? Kati n'agamba, nange nayogedde dda naye, naye aganye okulinga. So, kati awo n'etandika okulya different explanations. Kitegeera. Then the chairman w'ekitundu ne amukubira naye watuukidde. So ekyo ekifaananyi ekyo we tukikubidde, Grunade abadde ayogera ebigambo bingi ne chairman. Chairman kwe kumugamba, ogamba oli muyimbi, katukube n'ebifaananyi tubiteeke ku ki? Ku mawulire.